ndi wano ku BABU motors nebaza mukama kwera opportunity eno ibampadde nali nvuga muka ya mukama wange nga nipotinga emitwalo asatu eweek ne nagenda okulaba waliwo mukwano gwange omu yandeka wano ku BABU motors nagamba osobola okufuna emotoka eyiyo n'obeera nga oripotinga the same amount gyobadde wa mugagga wo kati ninzija wano nisasula ko sente zo nasasula ko million mukaaga bangamba ojja kusasula n'emitwalo asatu buli week tutandika prosesi mu nnaku ntono nze wano kati bampadde emotoka yiyo ngenze kukola motoka mpya kanamba mwaka mpya banange bajeri bakyali bange mujje tukole mujje tukwaseewo mujje tukole waliwo opportunity yokukola bafuna opportunity yokukola jangu tukole jangu tukole tofiirwa mukisa guno tonkwebaza nnyo mukulu BABU bamaneja matini nkwebaza nnyo mwebale nnyo dala mukama bawa omukisa ndive muziki katonda bira wano nduku ofiisi era motoka yiyo kanamba katya efulumyeyo leero era kati ngenda kutandika kukola saba bakyali bange abali mujje tukwatire omu mujje tukole BABU motors tukole siri ya bulimba abali bawulire nga mukimanyi bya kiwani nedda mujje mu BABU company BABU motors mukole. Where is it located? Najera Chiwatu. Your head office. Where is your key? My key is here. Okay, you start your car. Baba Namatan. Kati wano. You start. Abo mba ngenze oma ntandise okukola ngenze kukola kati ngenze kunonya sente eyo giraba advance camera kweri motoka nungi very comfortable omwaka mupya nungi erimu condition nungi buli kimu kyona mwekiri Clear. Clear. Everything is clear. Black interior. Black interior. All right, Mr. Brian, wish you all the best, my brother. Amen.